Opeto. Musaze nkulu sanso funamo. Osanze galawo kati. Atogala sokutu. Ali zibade zigende kusubuna. Linda. Ya. Sebo sanso funamo. Opeto. Sinika pate. Musaza uzatukoze mulimu kusala. Opeto. Ate silibwe. Sisirowozangako. Ntoli musaza nunzi kutabwe. Kubanga bwezagaana okukola oda ya keekwa nezirowooza basosola naye according sewakoze nobayita ku Opeto ne wazinya amazina omukazi wange nasanyuka andi kati eyo malwa wajijiwe yatukubye bwetyo yabateeso eyo malwa ogiraba eyo nakoze oda kubateeso ate wagabye emmere musaze era nze siri bwet okuva yesterday emmere woze nastade ku kaveera zetunyako paka kati wanawe zikuwaako zikuweeko omanyi andi pe zakoze system zikoze bweti fe bazijja ne kaveera yaffe abeerawo kaveera wa green wa black kati wano batambuza sewani bwati kuza kusidaala sewani pereza muno omanyi soda wamwe zibeera nsumulule tufukaoko ku kaveera nyini tebabeera kasaanikira kati buli sinza sewani ajja balina enkoko nabbinyebwa nga bayiwa ku kaveera oyo Opeto obona nebuuza eggulu emmere nana gye tufumbye abantu tebagimazeewo emmere yaziruddawo afe zijja ne kaveera waffe obonamu mugyetika yes era kaveera oyo omulaba emmere yonna babeera musinta buli enkoko oyiwooko binyebwa oyiwooko ofuna kaawo oyiwooko soda oyiwooko baleta minoti oyiwooko kaveera egi era otuuka wano nga babeera pate up to now I know paka kumande emmere mulimu soda mulimu buli kika kya soda buli kika kya mmere buli kika kya nvu that is a party era abantu yonna gyolaba zijja ne kaveera ku pate naye Opeto amazina gwazinye byo kati ogayigirawa zaali zigenze ku mpaka Japan kati queen ya Japan ne batuyita ne batugamba yo mazina ze bazinye bapangude kati nade zina kujayo bukolyo eyalongolonga ego ne babaleeta ku patewo nagenze kulaba ndaba mukazi wange akutunulira nnyo nengamba Opeto amazina gazo lwaki mukazi wange amutunulira nnyo bwati ati nze olaba ndi kasanza kalunzi kati every woman balaba bayagala kugenda nagwe Opeto tewekoza ku mukazi wange anje mukazi yo sinaba kuzigamba ku nsi ero namulabe nga akutunulira bulaba ate nga nawe akutunulira nawe oyongera nnyo okuzina ng'ozina nnyo Opeto oli mukwano gwange naye ebyo sibyagala siri bweti tokanyanya kakati osiraba bwetezivaako waya because kati nze bolaba maanyi wa kisaza akuna era nzagala kunoonya edagali naye nedagali yaba tosaza ate basazawa bagenda bali ku masabo yaffe yanakali ne bagamba ndigaku sebo toseka sebo tebaseka ku balwadde obota kira bwerere obota tena tumu nga mukazi wange ngafunudde nnyo Opeto ate nawe ozina bw'omutunulira mukazi wange era dansi oyo okulaba dansi gwe nasigaza yeka ku nsi akona kabozi tunyawo tudaga kudaga ku nsi naye bw'obanga akabozi tekakola akabeera bwoti awo si wabi si wabi awo kati nange ndi mugumu adi siri bweti bwabanga okubeera kabozi taliiyo nga zibeera sirunzi nagwe tugende baziraawo Opeto oli muganda wange kati bwonabanga ate okola bulungi kinyinza okuba nga nokutya naye bw'oba tokola amba mugumu olinayo zomanye zirinayo dagali sirina gwe mmanyi n'omu beeraawo bwotyo olinayo manyoko ate wanyanze okuwa waaki andi manyoko basobola kubeera nesene bagamba bafune dagali tubeere nga tubeera bantu kubanga bizinesi waali manyoko kaba kamaze kugwa ku bintu ate manyoko bw'ozimba nekabeera musala wange bagwe babeera muko direct olaba maali we bamunyawo ate gwe atakola andi siri bweti zibeerawo because of money abeerewo na sente kabozi agaana ne sente agaane
One abaana. Ate baana zijjawo. Ngandiga kwi. Ndiga kutomera. Naye ate awo oba mulungi Opete. Kubanga ate mwanyinazi oko mwanyinazi. Ayinza okuba mu bintu. Yo gyeri. Gyeri. Etegeera. Opete ovuma. Ati banyoko balina kubeera nga bawaba banyoko nga bali shaapu. Ate ogenda kuleeta embwa bateeke wano kuduuka wange. Nga bizinesi bakola bakeera kwitiri. Nenga tuge mwanyinazi agenda. Oya mtu nenga kutulizibwa oti. Sona ze siri, tunakola si. Baka bozi teriiwo. Kati mubiri yabwe gwe mubiri gwabwe ne guno banange. Tewali sakola. Si bwatyo. That's why. Engeri gy'oli ndi supermarket njiraba ejjudde. Agenda kuwa mwanyinazi. Kati oyagala yesaaga myasi. Leero siza okunywa. Omanyi engeri gye zaatugabude. Nagwe tosobole kuvaayo nga tebanywere gye banywa. Kafaayo. Siribe. Opa mazzi. Ese jagonjo. Njona kuwadde mazzi ku mukolo. Siribe. Ojja kumunywa. Ojja kumunywa. Opete, kakupira wakati ofusa na mulalu. Ojja kuzinywa. Genda. Atogenda. Sendi mukwano yo. Ojja kwa mwanyinazi nga